ngamagulogana gavumenti au kuna chivubo bulu siriera bila era bibimu kubyancha ibyobufuze ibyo nsegala byogera wa sijeri amba de suit jukira twali piranga imoroka jo sanga oli najivuga bubi najisiba mulundi kumunga yakala mugwe muruka zabantu zayinoneka waguru ku rufuto nga mwete kako by force chifu by force jo sanga okoye watambule ofa kuno nentebe oinafuna jo eri pako ngovaye ekuje kapa msaje yalinya chimotoka cha chamazi chamazi bine biba ebitwa amazi bino biba kanyike simabi chebe kumusaje asiba mulundi kumuya va waguru ku nachivo bulu yasokawo mutwe wansi obongo nebugende eri katika bo mutunulira boti wanu mu face olaba ngo mulamu ngali na musuti no muvubuka Oli ku YouTube channel agaliwo tula kalira emboze gwa makerenda awe wawo abakadde kabatabale nga temuli uwe eyo yembera egenze maso dokumenti yetambula weekend yonna paka wetugenze maso dokumenti tutuka olina ku rare wabasidio msunsu ziri erinye eryange agaliwo gwe mkutu kwetuli au nako rwalero tuli mchewandi set the return of Kenya media the return of Kenya media yajeni inga yali alangirira lwaki ne yali efude Yesu kati kama ne byoza uzanti okomawo eh yali akene kulaba kasete temuli yakomira wero ngaita deko mask ngateli amanyi ebyali tani nabiva ko yali aganya abantu bakubisebi pande ku tebero by the way wo yali atutegeke diranga tweshunje wali bujeganga mweshunze echi muchi amadda wabi abufuzi litani sakasenzo kubereze tabu mu Uganda ya besije na yasibaga yira sibagala mugenzi byagenda tena agenze kusoma namala ibanga anti asoma ne bagamo epabula byali bifu nakoma watenga bwapadenga tasoma abantu ne bafa chokola bibyo bufuzi abantu bafa twabona bono kuventi nga tutambuza bigere ne mbabuka munonze na yatuma tulesho musaji agenda nnumule gwanga kumbe tayina bifapula abadengeri ngali masanyu ke we wabavuka obubiri omanyo kutambula kufa kuno ne ntebe nga mutambuza bigere nakendo kuma unga chasa ulo kutambula. Nga maguro gana gavunanti. Au kuna chivubo bulu siri yera bila. Era bibimu kubiancha yobu fuze yobu. Nesekala biyo gira wa. Sijeri amba de suti. Jukira tuwali piranga imoroka jo sanga. Oli najivuga bubi najisipo mulundi kumunga ya gala mugwe. Muruka zaba ntuza inoneka waguru ku rufuto. Nga mwete kako by force chifu. By force jo sanga. Okoye watambule ufa kuno nentele. Oinafuna jo eri pako ngovaye. Ekuje kapa. Kati msaje yalinya chimotoka cha chamazi. Chamazi bine biba ebitwa amazi. Bino biba kanyike simabi chebe. Kati msaje asiba mulundi kumuya va waguru ku nachivo bulu. Yasokawo mutwe wansi. Obongo nebugende eri. Katika bo mutunulira boti wanu mu face olaba ngo mulamu ngali na musuti no muvubuka. Ngulaba ngo kati owesho bwongo bwavuje mu dabugenzeri owesho ti alipirati chimoto nagamba kati olo manyo busiru wange tembo tugenda kisasi yagenda okolera speech meka tuje na linsula mpiseo ndi kusaba queen ngena ne ngamba ne cheche zito msaja uona afunde na weta bwesi kubo bugonyera paka kati bibi byofuzi mbaka bavusema wali aite uwo woshulo naita bonge ne kisasi mbwa we speech nenga ate obushe mulambo ate mulambo inakula bane ngamba what is this do they die kati ona afude abande masaji kati omuzimu gutula bafe tuchagenda nengamba na weta bwesi naitira ku shoplite kati navao no kuna chungwa navao kuna chivo bulu paka ku shoplite ngobongo bwebuza ngenda wa oranywa lokulaba incidence eri nyama nigenda geno dala wali yochi bwa malo kuwa speech tumole tutia nze mfunire muwa nenkube nchungwa bala ba mukuru wajira ku kwansi nze naita ku queen izi wenga nzira iyo gwe bala ba mukuru logo nibesi jeri yali avanti bava moja nja bava nairo goma nche twaliko nje unali wawe for this scene fam bamusibe museveni yali ala ile kololo kolona kusirira bila mbola mugwa
Teja duka. Nimbu vyo nebe na irani olebila delanga tendina makuru. Uluwa mesije chichi uluwa chito tolirwe. Hanti nze napangi sa pipi chinamba. Uvubukali yao chibu yabamu itafaru. Minga vya gara ni mugamba haa. Wa kusasura meka ulu na kusasura meka. Timpayo mutuwa lonti gugu. Amafuta tuteke muga meka nti ga mutuwa lonti gaga. Gugu. Chitulumbe. Ne mutula. Neji pangi sanga na yabi ya gara na avu kebe chisiru yona. Hey. Tuwa wana kufa. Tutuka. Echisubi. Baga amandi. Batu sasa. Batu sarako. Polisi. Hii. Ngati tukiriza kwe yongera yo. Hey. Tuwa tulia unetufu na mauli renti ya haa. Bamuda ivati nze akutelwe na kawuka. Aise wali ingaba itao vaira chisuri ya ngaku kosu. Besiji. Hii. Bambuda ivati za itena kauka yonitaja kuita. Mm. Kati tuina gerije tugeenda. Netugamba haa. Mishiweida mafuta mwegari. Netugude ichibuye. Netugude kulwe na tete. Tuingira na kauka mwumfufu. Chikube cheta kecho. Chua tuingira tulikupe tuka na kauka ni batu gamba haa. Waluo msajja wa tipa. Hawada atu wala wa malamu. Wa opposition nyo agambe mkulembeze wa potainza kuita mumfufu nafu na akasenyi nga toina uweza kuita wala tuwali kuwa bypass yu na yu nilu na iwa uchi role chitipa maguru kume chua chetaka niziwa ngekubo lili blocked hati na dayo kumutebelo ni batu gamba ata zeyo ninga tutunulikika kwa kumfufu yena kauka ni tuko mawate kumutebelo di tuwa tulumba tuti tuwa musangawa tuwa musinka na ndoza nga bwebaje masakao wakati wabwebaje ne kisubi yao twamasanga ngajja kati president Museveni amazo kulaire ewa and koloro yaita munyonyi ngatege de chiriwo yaita munyonyi paka uwo mwali munonya ki wadolwe kati basi je bali baamukuba bamuyirati ya gas ye mukono bichi amaso ligonone gatunguka si aina manene gatunguka ne gavayo gati ava Nairobi kumujanja bajaga maloro nakulwa akomawo choka president Museveni lwalaira oh abakulembeze kayihula yali mu chimu police abakulembeze okumawanga agenja wulo bonna bazi besije alikaba abantu abasukka mutwalo ha Museveni aleri kololo airaba diplomat be bali yo abasote bali mbera yakopo abayaye bonna bonna bali yeno ku besije ha Museveni atunulira abantu ngalingali mu kadroni ngabantu babembedde ekibuye mu laundi okubembera bonna bonna balinda besigye tebamanyi wawali bonna balinze balinda mu bonna teberodi ngebembedde ninga fetu tuli kubalinda fetu tuli kuba naba mu kima muteka olaini mama kati tumujeje tumujeje tumuzije enyonyi ziita eita waguru baga amanti president Museveni olwatu okentebe yali mukambo enyonyi obukambo buno bweyalaga tabulaganga ko bukyabaawo agamba kayihula mpisinganya ntya nebesi okkiriza otya ekintu ngokubaawo osobaye tulina abagenyi kitegeza n'abagenyi bagamba bugombyani ya wangula ekiregedde eri tubadde mu masoko amanyi nga tulaba abantu aba waguzi sono musajja yabajawa ngatibana bonna ba opposition kuleze ni musebe jaliyo buuka auga chiga bikanga mulafu tufuna mfune kasta president Museveni yaitawo na agenda entebe embeera ya chuka etia Allah obukambo bwakole bwagasibula bangako enyonyi za open roof zilinga zino zikabagaliza police zatu wakebali ne bariman zezali enyonyi ero kopita weziri wa ngono polisi omulaba nti uyo uyo kasije uyo nga batuddeko wabweru we batinga nga basibe bulunje emisipi nga zezili monitoring nga zikola zagala kola kati bakola akakodio okuva kajansi paka seguku nga we kakutana nobere mabega wa besiji kiboko ne tia gas gofu tomanyi muwendo nga balekeddawo bano besiji atenga ne speed bajongeddemu yali atambulanga awuba na sipiri gye bamutwala ngulubikyuse okutuuka nze namuviirako kuguni nemulemererwa nengamba besija owabolaboda yatuuka nabanga jamu akutte mungi nga tulina kukozesa ki bigere wenemuvaako nemuvaako kati ate sipiidi nensukkako nga sigisoboleyo kugenderako namubeera maaso nga lekakutana nobeera emabega kabaka weddemu kati nze mwawukanira kawa kati wa
na masuba nezana nga kapale kaba silamu ningamba speed ya nisuseko etida macha ujigeda mochila kanzi tunkena abe mabega bani kazi tunkena abe mabega kazi tunkena abu ngendi lako mbamba wana tiba chiboke yifuga wazi tiba mkubako ninga chiboke inyoke mabega wano kati tuba tutuka ku shero kazi kuchevu sabala evyo government kati tukuba abe mabega nebigwao tiagasi natali kukubibwa enyonyezi wa waguru abasirikale abo kutaka katiagasi ava mubanga na okuba msi enyonyezi okugundi abasirikale abo kutaka aba mkono nebi motoka twa tutukayo ku wenyini nyini wen kugambya nga wali volt sanga kaita ku shero kazi nga mu shero awali wabembedde natwashi ali muntu no guna domulema Ewali wajuda bato bali bako. Ngati washali wa domulema nti yekulula agenda. Ngomanchi bamaze kibasosokola. Ba kuba president we Nigeria amayinja. Ni bakuba ne Kaihura amayinja. Kaihura yali ayita ne bamkuba amayinja ne president we Nigeria ne bamkuba amayinja. Filimu yatandike. Besi je yaita mulaundi ya chibuye ngatali ka muwerekera wadogo. Gedinago. Bakuba motoka ya Kaihura ne president we Nigeria. Amayinja bayaye ayaye ya ngabuli ayita okone balabande muloka namba myufu nade balinda besi ngiyonga bajikuba ezo size bakandi zibamboko ngugambie besi je yali agenda kuwa speech side zemu yenga na bayita ebatana side yemu yenga lwe chale chiri yao chirala namuongo kasawo wabategese mizinda yalinyao yagenda paka kasanga Ngataba tu wabaina bagendo kuongena. Yali tagala kugenda namu. Basa guleri. Okutuka mlamundi wanamuna chikuli ya mlema kono. Katize. Ngatocha asukula kubira kumaini ni wabofa. Mwa kumaini. Noda mupanya. Nenzila mwusikeyo. Munda pita tuwa ganya. Tulingaba yekira. Yolina kulina soko kubira kongo mu yekira. Wali u yekira. Olimu yekira tia gasi akusuma enyonyate itawu waguru. Nogaba vandangatewe vandaba vano. Newe kukumwa. Ngenyonyi zeta la waguru mu. Ne waliwe okwekweka kwao ngandi ne mbaga ba. Ntuka ku player palace zisali nkereza ntuka ku player palace nali nkolera abo nitunda motoka. Muchala ngamba. Ti okusinzira wo fanana. Ni bageza ne bakula bakobula bijukire mfufu yenna kauka yone nange ndi. Ngeva munyindo nguda ibire na myufu. Ni bagamba ku fanana yo che bakozao. Awo na were. Kaze nalinzi ze kubera bachali bange byenkora nawo. Nalinyira wo boda. Paka ku mubala ka jenalinsula. Kadi ntunga ku mubala ko kumanya ndi ubuko. Ngule byo kulya yange ku mubala ka ngamba. Era obusiru no buvubuka bwo. Ngamba ka malo kulya nabe. Kubanga yangambi oli nti chijo ku kubya mfana neyo. Malo kulya nabe tenkomere we chibuye. Nga nebuza kali zo buvubuka ne bakanta ku sawe mugenzezewa. Marina emwe akaungeji emwe kaungeji aya ngovude mulutabaru vude mushabalo kuva kumacha ntuke waka malo kunaba ndiye yokulya byange nzira kweli tv akaungeji ndabe oluna kulutambude lutako tv atenda gamalako ngoturo tuntu nziyagama ndi kanda baga nali nabaga amaulire nzira yo ku street gega kulaba nagendo sisimu kagaziri mukaga tegwa akire ni ngamba ne basi Sazeyo. Anange. Oluna kubaru tuweru watambu. Katika kulisa ya abantu. Tocha kulisa. Era. Nzo muku bantu wabata niko kubuli lila abantu. Ntibadu nangu kweka lakaso kusingo bulunji. Kwa kubera ku TV. Togana. Owagira ku TV. Togana banabaina lo okugenda. Naye waganyongo li ku TV. Naye kibakirungi nnyo gwenobera ku TV n'olaba banno abaina omutima ogugwagala okukyusa eggwanga lubabalwanirira. Kale emboozi nozo eri bayalula. Eyanzijja kukwekalakaasa kubanga nakubibwako ne banyambula nzenna era nga besigye yantuusa ku ekyo. Nina tuka n'enyama naye besigye amanyi. Bigira kyetwali ubona mimi. Besigye yakwambuzaako ku ngoyi. Nisikala mpulo msaja na ngama tijijimu na yu. Wukukundi. Kwa container village. Wali yoka batali ya ni wagulu kama je wagulu. Ka military. Ejibanku watani wanteka. Mboko ne nyokerako. Batunu nezi nyokerako. Msaja na gama mwuzenvu nangizi wakunetu wakiri kizimbe chonuna. Ni mgamba atentia.
nangamba nali nyambala yero butu ngwe zo nziri wali nyindi mu pole bankwe do lubalo zindi saje nangamba jamba zemo mukono eji yero butu yato ninda la jamba zemo nangamba koloto nangamba gatta nangamba kati govu nanyizwa ku network eyo ku kizimbe kino ezengalo tezina ku buliweva yo corporate network efa kati wo baka kitandika wenzo koloza ati bya kusaga gwe chikole mola baba badde chikemo na jima eda chika de shora we la nyanga de wa tinga nyina mu yero boot nga chizito wa atecho changu bya network ange ebuze Waduka ka network adebula hey nyesolo kubera yo ali matya manyoku tambula mu kwagena komonga atosiza naga obuza net o should the network kati film yaja ati waliwo mukuru ya ngamba no bileke bileke nga mukuru hey ninga ali muleya karate ya obuzibu mukuru ate na avao ate yanda gide network ate naja nakubuza nya gangu bisedda chikeze bwere 5 nga nani stop mp batunu ngoka umanya position che yankola ngoka aba Ah, basi kaka hizo butajia. Tunulira mugwe nkula yanga te gatta koko kaba te. Kata te yemboze liba ya alula. Tuli jinyumia. Mama, wewe kala nganji tandika. Ngene yonji wa mu bujuvu. Tujinyumia watu gede ku. Goma nyi. Goma nyi chantu kako. Mbesi jere bamukwatira. Ebusega. Jinyumi. Nava. Mbalala. Niba mkwatiri ebusega. Lwebaba pipichi zaba. Chai nekatui. Lwebaba. Eba ingile eduka liya pichi. Lwebaba mpichipichi zaba ya hizo na. Niba genda ku Giant Eagle wa masimi. Lwebaba masimi. Lwebaba luti ikago na. Bino ntifiriji za Coca-Cola. Zime na kukumbalaza. Kwa kakacho kwa alimu luti ingi ya manyo. Kwa alinga kubamu obubibunji. Kwa alimu obubibunji. Aha, gona firije zibera kukubomboza Coca-Cola simeza Pepsi. Hey. Ngolia ya sanja sena kwata chupa nanywa. Nga buli muntu kya sanga chaba. Kwanga bamukwata sanga monana. Nebaga matibesi je bamukuta. Bakubide bya Bobby Wine abantu tebayina na loba na bali wokati. Bobby Wine bamukwata no lirandi mukaga bebe kala kasiza. Na sura besi ye lulinga nzo sura mukomera. Hey. Nga buli rwasura bayino kera. Lweba mule semu court. Ubunke ke bayiwa battalion namba street kubanga bachimanya abantu bayino kwekalakasa yabo kwekalakasa mubera mu obubi bunji abantu baba pipchi za bachina kadi basi yali avambalala ngakoma obu Kampala ndi bamukwatire ebusega kada abantu bamanya batyanti bamukuta bauli de gafka mtu basi gibabu kuti lady said yo ngazali za amanyi nyo ngabachi uli abuli zite bachira bagendo jigalolo za bachigalira che miyaka ebi Yaine ngeri je kumamu umulilo. Etia. Kati butuwe, butubuli na ebili ebu komansimbi. Alo. Babanabebu komansimbi, tusimbu de. Mugambaba antubo nebo neba koleche chimu. Dikale tufunaba. Liba nange butubuli na mauli na gakuwa. Tusimbu de tutia. Atolo lwali lulala lwa mabira. Lwa kugana kama kagenda wa. Lwa kuwa katikiro genda mbugerere. Alagi. CBS neri oke kumu umulilo mubantu. Na kabozi. Jalo mutubuli ebifeno. Akabozi ino mnamuga. Akabozi mumbozi. Ebifeno. Vondaro unechimu. Etuli masaka. Echiria ino chitokota. Uganda yonayuna ya kasoko kweka la kasoro na kuhoro. Lubagana katikiro genda wa. Uganda yonayuna. Katikiro. Katikiro ya soka yo. Mbamu gani ya wali kukoloto. Eka yunga. Yali kayunga. Mbamu gani ya kukoloto wali egundi. Nkulu wosalira okudde ebukoloto walinga ekitogo toyina woyita walala wewe bamu uyatisaga road block nibagamba nti katikiro bamuganya ogende kayunga yatandikanga byakusaga CBS negu kumuka bozi negu kumamu Uganda yonane ye kalakasa era president Museveni tafudanga cheka ngomutima ngechi yafuna kulunako olu kwango lunako olu polisi enateto yakafiramu amasasi gajigwako nebajikumako omulimu Baku ba masasi ni gaguwao ni baji kumako umulia baya ya ni basumula masibi wanaba hali mpolisi. Walwa tuwela yaliye genda ya koko yaliye soda baji siteka kwa umulio ni baji yako soda inaine wa monywa busegao. Uganda yu na ye kalakasa kugana katikilo genda yika yunga.
kati chabe si atenga chechaita chechali chemabega mukuu ano ngoye kubesi je kuba kubira ne bakwambula ati choba ndo chadu yo chati atuke busega atuke busega babukwata babamukwata webati abantu batandika amaulizo kusasa kandi besi bakozeshi bamukuti ngabuli jobe kalakasa libatanika ngo kwe kalakasa ko mu Kampala mutandikira wakiseka iranga batuma irinya nti yo Bengazi ye wava buli mwe kalakasa tosala mama era abana bebasiba wakiseka bagaba bamute bachaliyo kati obisere bebakwata bekalakasa bebakwata wa komanda abali wakiseka ngeje bayita Bengazi ye Kampala ukwe kalakasa kwa naji kutandikira ila pate kayo ka batalioni ka military kawe kari wachiseka katiba kaka mwubo ya kala waku waso musanga wachiseka baka kama anonyo mcharo gena wachiseka omote no mtu mulamu mwubo ya kala kola gana na mtu kati atali mulamu wachiseka jari batalioni namba we kari yao baka tumala kola kumusongezo echo kazo munda Awandu beka la kaso kulutika kutandika pibishi bazi jemu ni bazi bobu lio matuala matuala wachai yali yao katue babi bintu mukampala urunako ruziba giri jibi yata andika sara ngamu nana kati ya mseka eba uli andi chikuridi chita aniko kusasa kusasa anilabu chino shoto chake da Uganda yonna chali nyo mukampala kati yenkera kaihula aisa oda ntibuli akwatibu wako yenna nga ine chindu cho mtu cha lutinga libe sasi sibya koti ta kwatibu omusirikali yatuza koti yawo nawo nyini nyini yawo golaba mtu nti oyabba gwe mutte order from above ha kati nze nali siulilanga kutia gasi wako lachi bwaunya baba lagala namulinga pulira njagala nnyo muulireko ndi tuliba vubuka ni mukwano gwanga bamuita badiru no mulala badiru nenga gwembera na igwe badiru nenga mulala badiru ate yabera chibuli echo kati golo badiru na yenga mvuzi wa boda boda katwe ni mugamba tugende tulire kuti ya gas tugende ngaje simwagala munyiriza ako fatu tali babi ninga usiru vubuko buka vubuko amanyi gaba wa tulabera totonya nyo muvubuka kati saza na yakarakasa banga tanna bakulaba munange tulumba tia gasi mu kibuga wakati ng'obunkeko buli mu kibuga kati obumanyi tutuka mbiwologomaawo ng'ekiri awo kimanyi ng'abasirikale aba military bani kati tugaba ne tia gasi tugenda munoonya bunoonya nga tetumulaba tumuveeko tugende ekibuli ewaani ewa mukwano gwaffe tumukyalire tuba tugenda mu paaka enkadde tulinye takisi z'ekibuli amasasi ne gavu amasasi ugavuga abantu baduka ate bakomawo gye tuli naffe tetwatuuka ategendere naffe twaduka tukomawe mwachuka buchusi bwe nkomawo nti ntuuka ku shero eri ku Shoprite bagita shero anonga ku container village ku Shoprite ku container village yao ndaza bagita ku petrol station eri yao eya mbanga agenda anti ku biwologoma anti bwe nyinyi ku biwologoma anti nyinyi kuleba ngaluwa abaserikale banji nchuso obongo tati dot ku container village maka gena container village ndaba akakukuluka bavubuka banyumya nkeyimba mu ngenda mbere ompulize kati oli munnage iya kutte ku owa boda tele ku boda gira kati wali kubigere fe yajira ka ye yewa duka bwata kwata ku container village no kukupa theater kati zingena ku biwologo mantaba aba serikali ngamba ha serikali baje kunkwata nzira nti ku container village wensanga abanyumya mbega ttako abavubuka ebali abasajja balinga munana ngatoba manyi nisiba manyi just simple mbozi yabo banyumya ebiri mu Kampala mba chawuliriza nti mpulira Jake nyendo tulamba ko bwe tinga kamyufu ha ready top nyabali ya nyamba damulesi na ino ekifuba nti nyamba damulesi nti ai tinga ndabikira dalo obuyayo wedeni bano bo bali bajubya bichubali bali banyumya bya bibiri ngabya dala bayayi ngasiba yaye linga bantu babulija bazokola linga tebakoze ninga bali mukunyumya ebiri mukaka ebigenda mu kukulu obunyumya eri kukute no kukute ebigi bali nabigenda maso baba anzi jamba rubona bwe kanga tola bagenda kula bantu ala paka waguluka container watu kaguluka container engwala kutaka
batunu zitandika okuvuga mutawanya ekibuga mweyifudde kimu igwe nani yambuza fti mwefudde kimu waggulu ndi waggulu eyo boke tandisi musajja ngamba ankuba oli yangamba omubbi abeera mu ngatto nzijjamu ofuse mubbi nafuse dda omubbi nzijjamu nziteeka wali batunu zivuga esati ekola muki nojiteeka nyala ndikati gulaba ngempale yino kubeeramu nsumulula omusipi njijjamu kati atuuka ate ku puleyi omunda amulayo njijjemu engambo eno balina jinsi jambujja mu mutima nengambo eno balina jinsi jambujja nkulu wali wali amugamba ninga wa minisitule yayagala nayo njijjemu ha obusajja nga bwali bukambwe nnyo emboka ekwajja kati naye nzijayo waleti bangamba tuwe waleti wano tuwe buli kimu kyoyina kijjayo esimu bakebera ekintu eki bagala balabo banyana kadi ya FDC kyekyanyamba ate waliwo akasajja esalama lodi akaali kagala ojimpa nenkagamba nti oba ojimpa jimpa lwaki njigula kagitukuze 133 nga kadi ya mugamba oba oyagala kumpa ali lwaki onguza kyekyantaasa kubeera omwavu ne sigula kadi ya FDC kyekyataasa obulamu bwange nimbagamba nze sirina wa FDC ninnemera ku nsonga yange nti nze mbadde ngenda kibuli kulaba mukwano gwange era tubadde babiri woowulira amasasi olina kukola ki olina kudduka kyenzino si nze sibangako mubbi sirina gwe mmanyi mu Kampala sirina bakukolako kikola kibooka entuufu gyali ku kadi ya FDC nkugambe ekitufu nga sigirina waliti bagirina nga mulimu emitwalo gyange ebiri esatu mu kasanvu ebiri kasanvu nzijjukira bebagirina essimu kakatooki 2110 oba kika 2110 kana kale akakadde akatooki bakayina mulimu na mango layini ya mango nga yerimu buli kimu ekyange bebakirina kati oli ow'emirongooti wajira yambala teekayo ezegeza balina zi department ngamba oyaleta kiteeso ekyo nga bankubi bakooye ndikati nze nvunanyizibwa ku network eri kuki kukizibwaempanika ati mpampanisa emirongooti ekyo nekinkubya kibooko kati obutatwala nnyo obudde kubanga ekyo nakinyumiza dd omusajja omwaŋŋamba nti manyi bamanyi okugenda ne bakomoo bagenda ne bakomoo bakyuka bagenda bakomoo bwebeetala nze ndi awo nanga mumanyi nze kusinziira ku bigambo byoyogedde nkimanyi toli mubbi naye mulimu abantu bangi ababatawanyiza ate waliwo omuvubuka eyakutte bwe baali bamukuba batuunu kobundi buno kongovulo ye n'alinnya batuunu ku kolansi nti omusirikale kolansi n'amukulubula obuliba buno bwonna kati balinamu nekirozi ekigamba nti yeggwe omusajja waŋŋamba ali muwembule amamanze ndi muwembule ali muleeya naye kyoba okola otulaba nti bakubi kasaziwera ssaawa mukaga kitundu musanvu ze bakomerwa wano okulya emmere ate bagenda kukuba nga abatanda bakukubako buli omajja nabusungubwe buli omajja nabusungubwe nemugamba kati ekoze ntya naŋŋamba omukulu oyo obedde omulaba alya konzaaliwa tebedde ali wano muleeya ye mukulu ye yaŋŋambye muno gyayo emirongooti ate naavaawo nebankuba nga tetaliyo era yeyalagira ate pule muleka tagijjamu eyooyo mwegayirire omunnyonnyolo nze nange wendi wano ŋŋenda kukuyambako nti kale tuba tuliba mukulu ngajja nga siroza nti oba yeye nze nsirika oli enyini yamwetandikira nagamba afande mwana ono ssimu yaayo nze kusinziira ku byempulidde bambi essimu yaayo bamukubira bwereere wadde nsaba omusonyiwe afande nagamba nti siina buyinza busonyiwa oli namugamba nedda afande buli kimu bakikulekedde mu kontrol afande bwebadde agenda mukulu yakwadde obuyinza bwonna gwosalawo nti aa ono nayeegana nti nedda mpozi mala mukubira nebambuuza oyinako eyatayimu konze essimu kweri eyatayimu kwali nakuba essimu akubira afande omukulu gwe tutamanyi nemanya nti kaweddemu batandika okunyumya kati mufo kyokunyumya ku nsonga eyange banyumya operation egenda atyawawabi kati eno wansi wakkakkanye kati eri waggulu gye tusiddisa emmamba enakasero baliku ya time wange bakola operation zange tanebatuuka ku nsonga yange agamba kakati waliwo wano kati waŋŋamba emmamba ono yampolereza ŋŋamba
ubogere kigambe mmamba toloza ntino zine byenyanja bya mulemuria eh 7 chimani naga mati mumuge na nemu deni muloza ntino mmamba ubogere mmamba byenyanja byebadi ageva kulya kokubo yebisha tubisha aho tusirikao eh agama netu ina wano mu wetukuteyo omuntu omuge tukuteyo wano naitu cha mnonyereza ko tulabe kichali yali nagamba ya mnonyereza ko nga talina buzibu mumuleke mumote nyenga mukemo labo bali nayo banyugunya kare kare shika munyugunya nga nchimaye bulonye tikitegeza mubi eh babbi eh kare afanda vakusima mboza oyinayo banyugunya baomanyi au ngamanyira kwegana kigambo nyugunya ndi numugate bi bayi kare nyugunya tibye bi kintibye babbi nimugamba afane nagambi zisirafunde katu eh nganye nyinda kibuli mutaka sibura lengero kuri nyira taxi abasase ndagavuga ninziruka aruba nyugunya byeriki nagamba fanda kama yetubanga tena buzivu tukukiriza ogenda ho aronezera mu kamwe nyumwe nagamba abantu wagambyo nagamba ngatona bagenda soko je nantu ala mu store wanagula uliyeyo temusobola kubera ne mizingonyo jamu namujja ko government ye like ngagama mullo nagala store Nchite musubira nga muliyo ne bannamu. Eh. Ndi mujja genda mukwata mizingo yajiita mizingo. Mujja ko government ye. Ngamba. Okuvolo nayika ko musayi gwa Yesu. Nale yasina bakuyika ko musayi gwa Yesu. Kana tegede dadi musayi gwa Yesu ko gumbo nyebunye. Ngamba kambi obera ba ndikatwe. Kale. Na kuata kusente zangi, nituwale satu muka sana. Hey. Na tulako sene jisiru kumi. Hey. Na mbuza ochaye galo kubeira mumuno. Ni mgamba njaga la kudayo wa. Na zivu msirikali na gamba gendo funyoyo. Bwela bode mutuwale. Kujijo kwa yatoo. Kuzange kwa yatoo. Ya akwe kutransport. Na mpa transport. Sikade na azisigaza. Obaya li ajikumi. Na angato java shefu na ajikumi. Kwa msirikali ya kole chitu wa jasika video ino jiraba. Osobola kumpe ebiri esatu akakaga jyayo. Aleka zikuzi kubanga bukyo zikuzi. Ziba asatu mumukaga. Nyingi nyo. Eye myaka jisewe meka. Nyingi. Mm. Munange ngwa mirisha lantu ala paka wansi. Tewali bajaje biseri biwali obulo TVS obunyoko muke mabega. Mm. Nga teka kwa TVS. Mm. Katali nkolira katwe. Mm. Nagana okuyimirira kati. Kumbeera jennalimu. Twagenda bategedde nti tugenze kuli ati ya gas takalachi. Gatarenzi zayo mpulu badde olubalo nona lugeze ruti. Nadda buzi kibuye je nali nsula waguru. Kati okuva olwo musayi gwa Yesu ne gunji kako. Wanazibwa. Nanazibwa era nga tukuzibwa. Ne ngamba nsigadde ndi wo opposition. Siri dda ku street. Kati ate simanyi kyanziza ku street kugenda kunona besigi. Omuzimu gubanga ogukola ki? Ogukwambadde. So if it were the area of Volon Zemboli, the Raban, twenty Banango, Waka, like a Sasikurunji, Wisigala, our car, La Bella could TV, Abaina Lotto in a Tosola Colachi, Kati Kukua Kabaka, Man Vacumbala, Kajen Nasuze, Dicker Jen Nasuze. Baba kumubalaka, zikirida nti military road yeyo, machi ndi awali shirao, nisanga bachari wanga kupulia Paris. Tuma tulia utunyumia nyumia mwao, muroka ya maji eva wansi kupolisi ya ambuka. Ilikaba maji, avubuka bajikola watu. Baji uvide ngale. Baji soso keleza, nimba gamba mwa. Obeda maiti no bendi mwa tegira, kumbe ndi mwa ntuwa siru siru mwa. Nimu kama temu soso kureza bantu. Ngeguro limu omusirikale nina atakuba ngako kukusasi. Refugee chance ilifurumia. Ilifurumia. Ngeteja agenda kubo za accountability ya masasi kwa furumiza. Ho. Ate mkionjo muso kereza basirikale. Nimba vama. Notuka o. Nimba sinza kubwe irana. Balala. Banda kabava mwenda chikaga. Asatu. Baji emisine nga luo omuba mwita seremba. Ngoluba lunoluju dobu ganga. Gesasi limu ise kuluba. Oh. Mwanchi baliba koze. Badi dolu gudolu au ku imeni. Bata dewe bi. No imeni wansisa kupulia palisi. Wakati wa pulia palisi ni imeni yao. Waluo radio ya pulia palisa. Bata dewe pira mkubo. Mbali balisale kekubo. Mbali balisale kekubo.
Emoto kaya very big hole. Nga mumuli ya basirikali bali mureya. Bibali baba kubia masasa. Nga bali mu... Nga big hole tekuliko na chigamonti ya maji. O musirikali ya jayoka se pitching. Nga mwa mtijikiri. Zala pala sada. Ya mwitano kuruba. Bajabo ni wana vila kia nga nima jiba kuba. Nyemba gamba chemba dena kabaga ambakati. Mtichemu kwa lakicha. Temumpuli. Olorugudu lucha. Tebalu zanyo. Weba genda. Weba mboka kumita lio. Weba koma waba sirikali. Weba nona equipment. Siba wende kwa koma. Kwa rogama di rogandi. Rogala. Nyemba gamba mchirali. Esasi omye ili amu. Obuganga wamu balagali. Omye zingeji. Ya uliwane na babu mbalagi. Liamu itakuruba. Ya ite kisengati na kiwetati. Acha. Mwiliamu tuwalidi teketi ya kuruba. Abo na bone batagira esawo yoti eh nokufa kubera mu na bone baloko kamu naba yaulira ati ange nyanze bali netaka kubera pastor musayo gwanjikiro gwa Yesu ero kuvo nodi chindi era o bebe kulo manyi buli muntu alina achievement ne abasajja ba NRM baino mwagali bebe kulo yasokira ddala okuchuse kuyanja yabavubuko kujija mu opposition okujingiza enali na nange muntu alide njengere je twaine mbiranyi wakati wa Bobby ku Bebe Cool ne Bobby Wine Bobby Wine olwaingira ebyobufuzi nga tulina kudda kusaidia Bebe Cool kuyingira enali na wenyingirire enali ninge nalisi jagala nina gamba besi kati agude gwema de mpagira kati Bebe Wine yazze Oya fugani kutuba tujja tulabanga anyo njaga bichi bichi ebutuvuma bisa mama kandi era abantu bachuka sigani neze checha jeja ku era abantu bangi nya bali abagagamero nga opposition jukira literally mugagamero nga Bebe Cool wa NRM ninga futuli mu opposition ninga tuli muchi mugagamero nga era seria gamma na konti racha tuli mugagamero to wagira bacho gendera ku chikwani ku Bebe Cool cha wagira nga taina mu mwadi timu besije Nika sabesi jeva mkubwe chikono na adida kutaka. Ni wajono kutuze tututa kwa lagana na hii. Ni tudeno. Nemutu ya kinga saidi. Katisibu la abantu. Mana. Anufuku wa mwenye tukugela wa sponsor. Yeyo. Sula mwote wa zeni na chingi. Kano kante ulate litano mbu Kenya. Akomi yo na ama. Sula mwote wa zeni na chingi. Na manji manji. Jaka kutegeza kusula mwote osi. Aba nubako la mlimugu wa kubanti batu undai mwote kwa. Bobo ya gala sura motos gene machi ndie, bobo iti denu wa guru kubitala. Bo kilida no isa karenda guest house, no kilida wa manga walu wa mafuta gamanyi duanga Africa Oil, then opposite na mafuta, we wali sura motos baga manti, oya gala kubanti oine moto kayo, oya gala kujire toto pinge up bakuwe moto kendala, echo bagena maso no kubanti bachikola, to buganga koku moto koya gala funa moto ka, Gena maso oberengo tuka kusura moto zibaji ya gena maso kwanti babi kora ko. Okuko vera kumpa plazo na. Ziku watakane bie moto ka babi kora ko ya gala tracker. Nge moto ka yobuli weli osobolo kwanti omanyawo. Edatu kusura moto zibaji ya gena maso kwanti. Bachi kore dako. Enamba yesimu eri 0 musambu. 0 musambu muenda. Habili muemu, habili muemu, ana muemu. Mubufo bo. Atela mkade kikamuja gero kutegeza ku Alson Painters UG. Bado baga mabagena kusi gira lanji echizimbe cho. Bwentegeze echizimbe sigamba kari na yoka. Wabula, bulichikacha echizimbe mkwadu kwa mabagena maso nukwa antipa kusi gira kalanji. Okuvira da kukari na ebizimbe biyaburi jo paka kukasisi. Na kukasachi wa antipa wakala kubanti lanji. Esigibu au ate wala bikeburu unji. Ate kubeyi ensamsam. Gira maso kwa antipa kubira kuzio msam 05. Kumina muenda. Asatu mumukaga. Asatu mumukaga. Ulina korarero. Ah, mbozi nange nkute omugamba mubufu ofanana kuba bityo. Bukenya media gwe tubadde naye gena maso nokuba nti yo likinga video eno. Thank you so much.